Omutaka Namwama, omukubiriza w'olukiiko lw'Abataka obw'Obusolya. Banyongere ku ndoboozi. Abaganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna, tuli mu kiyongobero eky'okufiirwa munnaffe Omutaka Mukulu wa Kasolya, ekika ky'Endiga, Omutaka Lwomwa, Daniel Bosa, eyatemuddwa ku lwa Sande oluyise. Tusaasira nnyo ab'amaka ge, omukyala, abaana, tusaasira ab'oluganda, abako n'ab'emikwano mwenna, tusaasira Obwakabaka bwa Buganda, ate era gwatusinze nnyo ayise abasajja twakuumye bunyi, Omutaka wo n'atunyakulwako abatemu. Era mu kiseera kye kimu twebaza abo abagezezzaako okutaasa, abagezezzaako okudduukira endundu, ekyatuyambye okuba nti nno abantu abo bakwatiddwa, batambula nga zinuka buzinuusi kutambula kuyitawo. Era twebaza omwoyo gwa Buganda okutafa, ogwo gwe gwatembye abantu abo tukikakasa. Bagamba nti Omutaka akakuumiddwako tubeereko kye tukola. Munnaffe Omutaka ye amaze kuba nti asomoka, tumuyita Omutaka omubuze. Naye nno Omutaka w'abula olukiiko lw'Abataka b'Obusolya, tulina enkola. Enkola eyo nga tuddayo emabega ku bajjajjaffe gye yatuyandikira, gye tulambika engeri ki gye tulina okukwatamu ensonga ze. Omutaka omukulu wa Kasolya ono abadde atuula mu lukiiko lwa Ssaabataka lw'Abataka abakulu b'Obusolya, era ye omukulembeze w'ekika ekyo. Ffe tukakasa nno nti ono aba agenze avudde mu bulamu bw'ensi, aba alina obuyinza bwaffe, aba alina obuyinza bw'ekika ekyo. N'olwekyo okufa kwe kuleetawo emirimu ebiri. Kuleetawo omulimu gw'okuba nti tumutereka mu lulimi olwangu kumuziika, ate kuleetawo n'okunoonya omukulu wa Kasolya addako ono nga tannaba kuterekwa. N'olwekyo kikakata ku Katikkiro w'ekika n'ab'ekika eky'Endiga okuba nga batuwa oyo adda mu bigere bya Daniel Bosa abadde Lwomwa, ate tusobola okuba nga tufuna Lwomwa omulala nga tannaba kuterekebwa. Eyo enkola bwetyo bw'eri, tukimanyi nti olumu kirwisaamuko, naye y'enkola nti kuno tusobola mumusiikana buyinza. Mu buyinza tuba tulina okuwa okufunira omuntu omulala asobole okuba nti mutwala, ate omubiri gwa munnaffe gusobole okuba nga gutegekebwa. N'olwekyo kati mu kiseera kino twamazedde okukwatagana ne Katikkiro w'ekika n'olukiiko lw'ekika, Omutaka omukubiriza w'olukiiko lw'Abataka awandiikibwa Katikkiro w'ekika, Katikkiro wa Lwomwa kye yakoze n'ampandiikira, era n'awandiikira Katikkiro n'awandiikira ne Ssaabasajja Kabaka okumutegeeza omuntu oyo okufa, kubanga obwo bukakafu nti kale oli yafudde. Ebyo byonna ebikolebwa ne bitandika okukolebwa, kati yatuwandiikidde kati oluvannyuma lwa 4 ennonda Katikkiro abaagenzize okubanga batandise okukola omulimu ogwo. Omulimu ogubeeramu okwo gubeeramu abamasika, gubeeramu ab'ennyiriri ezeetuukira oba emituba egyetuukira, gubeeramu n'abantu abali okusinziira ku buli kika kibeera n'ennono yaakyo. N'olwekyo ffe tubayambako ne tubakwatirako nga tuyita bakatikkiro baffe n'Abataka ababa balondeddwayo okulaba nti bagobera ennono yaabwe, batuleetere oyo n'abadda mu bigere. N'olwekyo munaatusaasira, munaatusonyiwa olw'okuba tulina okugoberera obulombolombo obwo, tuleme kulekawo bbanga. Ekika tekisigala na bbanga, kirina okubeera mu mukulembeze. N'olwekyo kati mu kiseera kino
bali mkutuza enchike ezo era nga wetulaba nti papa wafa wabiyo kwevumba ufugo wogulonda papa msele cha walonda papa tukatukiliwa niwa nafe wano wakendo kukolo mlimo ongo nunga vila kukwe sivirayo niwa kukolo mlimo ongo nga tibatatagani zipua mbani marawe na wakendo kukwayo mgeye walonda papa muka ni mbufuma omweru nafe wafe bavayo nungone nungutulaga nti bafunye omuntu kubafunye nungwanjuli na mkwiza ulichikula wataka kuliza ulichikula wataka wakewe yanga mimatiza ati na kiliza katikilo mkwanjuli na saba sali ya kabaka oyabaro ndekua abatanda wakufuka Lwomwa na yabaro ndekua galindi yu kutuzigo tulifanyi mabwabyo na Sawa sile kabaka na iwa haba asimi kuhita mwofisi ze ne programu enu iwe teketua teka teka yoku teleka mnafe uluna yu ehisi kwa nolo chutuna amalo kufuna ori akizi kwa ne teka teka yoku zika tujia kwa tujibwa kuhila wangu uleja kubanga eka kasi kwa muna suwa kwa bange yu mwango mbwe mungu tuina okora kutambuza mungu njio wango ufengi mna mazafu hero mfanyumwa wabiyo na muna mbili kwe kujia mgena kutelekebwe kuna kwa mbili kwe kutelekebwa ate mbili kwe mungu mpia watu zikuwa na ya njiri wa mkubiza uri chikura bataka na bataka wabira u kwe abataka mkubu sote kweta wango kuzika na ye kwa mkwaniza mkuru wa kasulia mkia mbawira wa nginzo kuzika nga atendo bakulachi tutuza na hatu anjuliwa ati ufanyi mwanga mbazo kutu anjuliwa kitu mbe tu wabate babula ni tuteleka mbuza kati mwichi manji chizo kutuwa la chiza mkwari na kusa ni chibu chiza mkwari na inga ndoza chasinza chiza chalinga mwiki mbanga njikira abempe wawo mbanga langa wiki mbanga yozi mbanga lina kunga katano na hiyo mabika kwa wali yo awa biyaji lila biyali nyinkanda kwa ni bitu wala kwe baka ni kati ya mantuwa genzi wa chimanya ngiri yo kwete kamuko ndoza kilo za tino techitia kutuwa la banga ndita hakisa kwanga amanye chokola ate ebintu birambike bulungi tulina ko bulambike ona badde mu lukiiko aba badde mu lukiiko olukiiko lujja kujjuzibwa ate birambike ende mu maaso kakati ku nsonga y'ebyokwerinda eri abataka ensonga eno mugitunuddamu mwenga abataka ensonga y'okwerinda buli kaseera tutambula twerinda era olaba omutaka y'omu gwasinze okwerinda tuwani huu ya liyawa kwa baliwa kwa sibasadi wa pichipichi kwa kuba mbanduma sasa hiku mutaka wawa kata uwe hindi kwa figuli mubandu ato uwe hindi kwa figuli mkatonda atuwa vijinza ilo uwe hindi kwa figuli mkubati tuwa mwilo kuburi ya wazuku wafi uwe nanti tuwa ina angelichi jyo inza gama tu inzo kukula security tight ichipe chili tight kubanga ne bungereza ne wali emmundu ennyingi ne wali n'okuwuliza obungi okusingana abasajja abakwata emmundu bagenda ne bakuba mu ssomero ne bakuba mu supermarket ne bakuba mu kereziya kakati ebyo bibeerawo mu nsi naye tulina kutambula nga tubyerinda ate n'okumatira nti naffe tulina obukuumi bwaffe Katonda bwe yatuteekako wataddeko era bwe tujjaokuba nga tusamba ekitiibwa okulaba nti okubiriza kw abazzukulu n'obuganda okusigala nga bakakamu nga bwe balindidde ekiddako kyotukulabe bakubiriza abantu basigale nga bakakamu abantu baffe